Aradiswe mkono wa jati Fatuma andisa ba walizidwa kuimiliza kiragiro cha koti echaweredwa ngakiragiro musumba makanisa gaba lokole aga Mount Lebanon agasanga mu district ye mkono Bishop Samuel Lwandasa ukasikiwa ebintu abweru nokwa muketa kali aludenga gulana nabye kibanja ekirale kimulumiriza okweso lukuju kuju nachu secha pachetaka okwazi miwe kanise eno yes meeting etula ne tunira eviction order Nela ba butia wegeno kubela implemented, nela ba obuzibu chobu geno jiva mbu wegeno creating. Aveo yetereze. Mba mbada kilizo kwenye nya tumugana kwenye nya. Mbasoro kwenye nyango mtu inago yenye nya, pamuso nyewa. Mbada kilizo kwenye nya. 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 Luanda saa ukula nechi vinja chikulembira pastor Solomoni Muwanga. Akulira United Methodist Church. Ngaye nabagobezwe bagamba anti myaka gy'ekyenda bayita Rwanda sa okola ng'omusumba y'ekkanisa yaabwe ekyo kama kugala 1995 nakyusa ekyapa ekyo Rwanda sa yakola fojale nakyusa ekyapa ky'ekkanisa nakiteeka mu manyage ekkooti kyeyaggyawo nti ekifo ekyo kya kya Rwanda sa so nono ensonga eyo fe okusaba kwaffe konako tulimu akaseera kano twagala ttaka kifo kyaffe ekkanisa eno esangibwa mu kibuga ky'e Mukono wakati okumpi n'akatale akakame Valley Market abamu ku bagoberezi mu kkanisa ya United Methodist agambye nti Lwandasa bamutwala mu kkooti ejjinja mu mwaka gwa 1998 omusango ne gumusinga n'ajulira nga ne mu kkooti ejulirwamu gwa Mukamuvi era baafuna ekiragiro ekimukasuka ebweru nga kati beetaaga poliisi ssaako ne ofiisi ya RDC ebawa obukuumi nga bakola kino ajjemu ebintu byekasirise kubanga kkooti ode egamba vacant position ye Lwandasa Samuel yekagwe tujjamu si kumenya kkanisa n'ennyumba z'ekkanisa oba bintu bya kkanisa ebintu by'ekkanisa byonna n'ennyumba z'ekkanisa bisigalawo byabakkiriza bwe babadde Mukono ne bannayuganda wabula oluvannyuma lw'okufuna ebbaluwa okuva ku kitebe kya poliisi y'ebyettaka e Kampala RDC ndisaba nga alina bakulembeze okuli ssente w'e Mukono Central Robert Peter Kabanda ne DPC Annabel nyina Mahoro bayise enjuyi zombi ngo lwa Lwandasa lubadde ne munnamateeka waabwe Joseph bali ku ddembe RDC oluvannyuma lw'okutegeeza nti ebiragiro eby'okusiga okuwola Lwandasa mu kkanisa aba United Methodist tebaawaako ge baalina kusiga okuwola nga e Lwandasa abasabye bamuweeyo ennaku 7 okweggyawo yekka kati baba nga tebaali served tutaddewo ennaku zino 7 pate ya mwami Solomon Muwanga esavinge pate ya mwami Lwandasa ebwe zinabazi weddeko banakomawo mu ofisi ya RDC ne DPC ne DISO ne CI ne CID ne tulaba kutya ejuizo nakwe tugendo zirungamya exercise ene ikolewe nga terina gwekoseza ndisa bagambye ndi mzira kino lw'ekiragiro kya kkooti abagoberezi ku njuizo mbi ne bannamukono bali ku bunkenke nga ensonga lwaki basazeewo okwongera okuwa Lwandasa obudde aleme kwekwasa kubanga bukulembeze ate muntu mumanyifu okujjawo okuswaza n'okuyiwa omusayi kwonna okuba the most likely okubeerawo mu eviction eno Munnamateeka bali ku ddembe agambye nti olw'okuwa Lwandasa n'aba United Methodist baava dda nga bakwatagana kye kiseera balabe bagonjoola ensonga nga tebaweebudde kitiibwa kya kkanisa balina okukkiriza baava mabega in agreement balina concessions olutuulo olwaleero luliwo mu concession okulaba nti bakwatagana bulungi batambula bulungi era musumba Lwandasa bw'avudde mu lukiiko akanya okwogerako eri bannamawulire era ne yeesogga emmotoka ye nibamuvuga ne yeggyawo Henry Nsubuga yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV